Webale nnyo okubango kyali ku Salt TV kitundu kya kubiri ekyamawulire gaffe ag'omunnyo ku 3 twatuseeko mu bitundu by'e Kasese eyo gye twasanze abavubi ne bategeeza ng'omulimu gwabwe kakati bwe gwasanyalala. Entabwe bagamba nti eva ku kulinnyisibwa kw'ebbeeyi y'amafuta mu ggwanga so nate mu bitundu by'ekirembe awo waliwo eyali abawa amasanyalaze abo abakozesa amato g'amasanyalaze naye bwe twogerera kaakano naye takyayinza kubanga agabatuusaako. Ebbeeyi y'amafuta eyeeyongedde mu ggwanga ereetedde abavubi mu bugwanjuba bw'eggwanga okujaasimula kuba kati basasanya kinene. Bakulira ku nnyanja Edward ne George mu Kasese District nga kye bassaamu tekituukana na kye bafuna. Omu ku bavubi Juma Aupe ate nga ye ssentebe wa LC Soka e Kahendro Apa agamba nti ebyennyanja bitono bye baggyayo. Abavubi kibakosezaamu okuba kati olaba amafuta gali ku 1,500 ate nga tutega amaato ne bakomawo abavubi ate ne baddayo ku makya n'olaba adde okusooka adde omuntu akozesa amafuta ga mitwalo nga 4 kati akozesa 8. Abavubi ku myalo egyetooloola ennyanja zino bagamba nti abamu basazeewo okuyimiriza. Tuteeka amaato kukola ki? Genda okatega okagaruka okanyenca okajja kuyamba ati wajja kuyamba amagita n'obonywire maingi emirundi ezoona ez'okuvuga ati sente zikora ki okolera amagita neza amagita zigoma. Amafuta kati getukozesa tugadabolinga emirundi 4 ate nga luli twali tugakozesa omulundi gumu genda osuleyo okomewo ku makya kati awo n'ebyennyanja byetuleeta tebisobola kuvaamu sente z'amafuta. Mu ngeri endala n'abakozesa amasannyalaze beekubidde enduulu abadde agabawa ekirembe bwalemereddwa nga kati tegabaako. Abasinze okwemulugunya be b'omu Town Council y'Emponde Rubiriha nga bagamba Kirembe Investment Limited egabawa bbalirire ekissa emirimu gyabwe kwe gatambulira. Most of our people use electricity. When you look at the youth who have saloons, we see people doing welding, those who have shops, those who have refrigerators in their shops, even the users of computer. All these people use electricity. Me, I don't like Kirembe Investment. I need another company so that I boost my business. Kirembe Investment is killing my business because my computer one day it got damaged because of power. Lakini kila mara umeme inapotea. Sasa sisi tunapata shida. Tunakuwa tuko na families za kuonerea, tunakuwa tuko na majukumu ya kufanya, tuko na kazi za customer wetu. Lakini tunamaliza siku 2 masanyalaze hakuna. Bagase konti tebafuna kulabulwa nga bwe kyandibadde nga banatera okugajjako. Na leo kwa kizi tumefika hapa nye bati wa maulira tunakata Kirembe Investment kukuwa na operate tena masanyalaze tunachoka nao kuanjana na leo. Hata wakipenda wakuja watoe wai zao tukue kama kawaida kwa kisi tulikuwa na hatuna umeme. I cannot say it is recent. It is even more than 5 years since this problem has been existing here in the region. Ababunyisa amasannyalaze aba Kirembe Investment Limited tebannabako kye boogera ku mbeera ey'obutawa bantu masannyalaze. Byatumusime Gerard ku Salt TV Omunnyo.